Mama, mujja kuba bulungi. Marinos ajja kuba bulungi. Omwana abadde mwana wange andabira, ye omwana abadde anfaako. Mama, Mwana wange yakula nga talina bulwadde, alabirira abaana bababalina mulimu. Mama, tujja kubiyitamu byonna. It's okay, Marinos. Tobaba, beera strong. Tujja kukola kyetaagisa. Ogenda kubeera bulungi, ogenda kuwona, Marinos. Okay? Obeera obulwadde bubeera manageable. Basobola okumanaginga and give a full life. Ate weetuli, all you need is family and we're your family. Holiday. So it should be okay. Ekintu ekisinga okutuliiko kakati, biggest fighter in this case yegwe. Zaffe tulibayinga ku gwe, owulidde? Kati gwe commander in this fight for Marinos. Marinos waffe tumwagala era alina okukomawo, kuba abalabi baffe baagala tulaba mu mbeera eno nga tuli broken. Okitegeera? Baagala kulaba nga tuli broken, abalala bakulabeko bagambe tubivuddeko, olaba ekiyinza okutuukako. So tulina obachallenginga, okitegedde? Tulina obachallenginga ne tubeerawo lwampaka mu bulamu, tubulivinga mu lwampaka, owulidde mukwano? So better strong. It's alright, okay? It's gonna be fine. Togamba. Bajja kumusekerera, agamba omwana kakugamba amugyemu eyo, nange ngamba nedda, muleke nange eyo gavumenti ekibankola kuba wange, leka omwana wange agende mu maaso. Bawo bakukola kimamu? Ebintu byaffe byonna bagitwala, biki byawo mu bupangisa, nze n'abaana bange. Yadduka n'okudduka, kati mwaka meka simanyi gyali, ndi kubonabona. Marinos yabadde ayimiridde ku byonna, babraza be tebalina mulimu, Marinos yabadde ayimiridde. Mama, Marinos ogenda mulabako ng'ali strong, ng'ateredde. Simanyi mwena muli bakkiriza. Ffe tulina, ffe tuwa amaanyi bambi, kuba kati tugumira ku gwe omulwadde waffe. Era abadde tali mwana muwala, abadde mwana mulenzi ku nze ku byonna. And I've also seen the change already. Change amaanyi era dokita kuyanziza mukeera. Ogenda kubeera bulungi. Mwebasebo nabyoyanziza mu byonna. Abaana bange balala nabo bali kutya, batandise kukyusa amanya lwa Marinos, bakuba bonna leba Marinos. Kati balala batandise kukyusa amanya kutya Marinos. Mulala kati yakyusa amanya, kati bamuyite Marinos, agamba bajja kumunona. Omulala naye yatuse wano okutulaba ng'ali kutya, yagamba oba bamanyi ali braza Marinos, tajja kubeera mu Kampala. Kati byonna bino. So doctor, all organs are now She's looking good. Kuwoomerwa, nywa ng'onywa just kuzaawo omubiri, kuzaawo omubiri. Oba oyagala okulya oba toyagala kulya, emmere giri eddagala. Marinos, kankuleke for now, naye munange tukusabira, tukulowoozaako, tukwagala nnyo. Tugenda kubeera bulungi. Nadduka mu nsi yange lwa kutiisibwatiisibwa okungi gavumenti kwe yali entaddeko. Abasirise bwe mwagala, naye nze sijja sirika, nja kulwanirira ddembe lyange n'amazima, ate njagala bwenkanya. Kinnuma okulaba kati sisobola kwogera n'abaana bange, kinnuma okuba nga sikyasobola kwogera n'abaganda bange oba nakwogera n'omuzadde wange. Naye olw'amazima, ate nze natulugunyizibwa, ate nze eyadduka mu ggwanga lyange. Ekyo kye kiragira ddala tetulina bwenkanya mu nsi yaffe. Olw'ensi yange nja kusigala nga nwanira amazima, ate nina ofuna obwenkanya. Era njagala ensi emanye nti Alexandria Mwanyinaffe oyo muzira okuvayo nayogera amazima. Evidence weri ne mwanyinaffe bamuwamba ne bamusobyako, ate nga si ye yekka. Alexander Marinos, omutuuze w'Embuya, yavaayo n'alumiriza ab'ebyokwerinda mu kitongole kya CMI okumutulugunya nti ne batuuka n'okumutuusaako ogw'obuliisamaanyi. Nkuba nga balina bye banjiira ne bankuba, omulala yankuba omugere ku matu era okutu kwafuna damage, n'aninyana wano era eggumba lyafuna damage, then ne munda ne bakola bye bakola, empisa zaabwe zonna. Ebigambo by'ono amagye gabisambazze ne gategeeza ng'ono bwe gatamutulugunyangako. Omwogezi w'amagye Felix Kulaije yatuuse n'okutegeeza ng'omukyala ono bw'alabika ng'alina ekigendero ekikusike mu kwekwasa ab'ebyokwerinda okumukolako effujjo. Bali wano era tebamukwatangako okuggyako nti omulyanaawe omulala emyaka 2 emabega yali anoonyereza ku musirikale waffe yali atolose ng'agala kumanya oba ewa Marius gye yagendanga alina ebyamagye bye yalekayo. Era mu ssaawa 48 Marius yalekebwa n'adda ewuwe, eyo mu mwaka gwa 2020. Kati akulira ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine avuddeyo n'atendereza obuvumu bwa Marinos ng'agamba nti abakyala bangi batuusibwako ebikolwa nga bino kyokka ne basirikira eyo. Nti abakyala abasinga batya okwogera, era njagala ensi emanye nti Alexandria mwanyinaffe oyo muzira okuvayo nayogera amazima. Njagala n'okuwa amaanyi abakyala bonna bonna, muveeyo musomoze nammwe abakyala okuvayo okulwanira eddembe ly'abakyala bannammwe, kubanga abantu abalina okubakuuma ate be babakolako ebikolobere. Era yayanukudde amagye ku by'okwegaana eby'okutulugunya Marinos. Bo omulimu gwabwe kwegaana, naye nga evidence weri ne mwanyinaffe bamuwamba ne bamusobyako, ate nga si ye yekka. Njagala bannayuganda bamanye nti bangi nnyo abakyala kakati abasirikale ba Uganda bakikozesa nga kyakulwanyisa okukwata abakyala, kubanga bamanyi baba balumbaganya ekitiibwa ky'obukyala. Mulimu gwa buli munnayuganda okuvaayo okulwanirira eddembe lye. Bwe batemula abantu, bwe bakuba Kakwenza, bwe bamutulugunya, teyali wa NUP, naye bannayuganda bonna bavaayo ne basula eddoboozi. Era buli munnayuganda tebalina kirekera NUP, tebalina kirekera ffeka, buli munnayuganda kimukwatako, kubanga bw'osirikira eyo enkya kiddawo. Buki muno gw'okuba gw'otulugunya ye munno munnayuganda munno. Jjo nalabye nga UPDF yeegaana omukyala gwe yatulugunya, ntuga nti bannaye kyokka omukyala yatulugunya. Kyagulanyi bino abyogeredde ku leediyo ya CBS Bulange Mengo kwabadde akyaziddwa okwogera ku bigenda maaso mu ggwanga. Bw'avudde wano asanze abawagizi bamulinze dda era ne batandikirawo okumugoberera nga bwe bassaakaanya. Tuli basanyufu nnyo okulaba ku pulezidenti waffe.